omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes ekoze okutendekebwa okusembayo olwaleero nga yetegekera okuttunka ne Algeria mu mpaka ez'okusunsulamu amawanga agagenda okwetaba mu mpaka eza Africa Cup of Nations ezigenda okuzannyibwa omwaka ogujja mu ggwanga lya Ivory Coast. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa ku kisaawe ekyajja Pama Stadium mu kibuga Douala eky'eggwanga lya Cameroon. In life, sometimes it's not about how big your opponent is. And Algeria is not just big, it's huge in African relations and world relations. However, for us, it's much bigger the holy element that we are carrying inside us, carrying the dreams of over 50 million of Ugandans home and abroad, to give them something to be happy about. We shall stretch over all human and sport limits in order to achieve our target. Kalidi Aucho, omu kubazanyi, abali munkambi ya gamba, embeera nungi, ngabali nze sawa busawa, okwenganga Algeria. Mpira mkuru nyo kusaidia fenga Ugandans and the we players. Mpira mkuru nyo jetuli. So, tewali chamanyi nchi oboli mwana mto, oboli mtu mkuru. Chensoro baga mba, tuina baga idinga, tulabenga, tu achieving our goal. Uganda Cranes mu mpaka zino eri mu kibinja fa ne Algeria, Tanzania ne Niger nga timu ebbiri ezigenda okukulembera ze zigenda okuyitamu okuzannya mu mpaka ez'akamalirizo. Tukoze bulungi, tuli beetegefu okulaba nga tuwa ensi yaffe obuwanguzi. Twebaza buli munnayuganda ali eyo abatusabira bonna abatuwagira era tubasaba bongera otusabira. Ffe tuli beetegefu okulaba nga tufuna obubonero busatu olunaku olw'enkya n'okwewaayo okulaba nga tusanyusa bannayuganda baffe. Uganda Cranes mu kibinja kino eri mu kifo kya kusatu ng'erina obubonero buna okuva mipiira ena, wabula kikulembeddwa Algeria ng'erina obubonero 12, Tanzania eri mu kya kubiri n'obubonero buna, ng'ate Niger yeesembye n'obubonero 2.